Uganda, BYOGERE. Okay, olikumu kutugwa Uganda BYOGERE, yonajyo sinzi lukubati nga otulaba, otuulirize, otugoberera, kubirizo subscribing, okusharinga, okomentinga, sakono kunyisomu kutugwa Uganda BYOGERE. Tuga mantui na wemobuli imbera. Eyokola analysis, kugatira kwa kuvumbulira nsonga, kukwatira ku nsonga, sakono kuwa Emboozi zisali za bulijjo. Nze kakalaamu the answer. Abatuuliriza, tugenda continuing ne part 2 ya part 5 ya fya Emboozi ya kalipira tenga ye Esembayo. Nino mwami bamita Godwin, mbade sagala nyo kuogerako. Godwin, mbade sagala kuogerako, na yewe obo ya galava kuchane nugenda. Nze atandika story, nine nsonga lwaki najitandika. Omukutu gwange guno katona yampo omukisa ntigulika abantu abenja ula abagugoberera abantu abuvunanyizibwa ate abantu abakuze kuzemu mu myaka abantu abaagala okwatenga balaba ekintu nga bayino kirabanga tibalabye kuva ugawadi yonna yonna obye ekigambo kyobwe mu kyonna ekigezaako okwatenga kitambula waliwo kyogumiikiriza neno labanga oli akontinuinga bu kontinuinzi so I think oli mu fake account gosibe oba Godwin something na ito damu akozesa vulgar words amanyira bwayomba mutumuletere part 5 joli nti part 1 yangamba njireti okitegeera so omuntu watu nabye kikabwe batyo basi betaga mu bulamu bwange oba tayina kyonyongerako ge mazima ya nze omuntu ata respecting akyenkola oba tayina kyonyongerako iramba sikwetaga mu bulamu okitegeera so part 5 je tugenda continuinga nayo na inga tutabagena mumaso tuinaba nafwa wa Sheikh Zaidi Yusufu of course inabaga mati asangi wa saidi ze machi indie ku alatha asangi wa mati saidi ze mutu undwe anga ku Kampala University osilo kupatenga ogenda yo na kuyambako mubizibu ibenja ulo alumba duwa kwa zese nambi liwa suwa skwine so kupatenga kuyamba mubizibu ibenja ulimu guangira ti Uganda ulimu wabweru wa mtala ulimu matela wa mayanja geza kupatengo mkosa mungeri ya mwabenda now tulina munafo wa NHK abo product ona kuzigula mu mubiri mugeza ko kubatenga ofuna embera yo kubatenga otawanyizi walusa wetaga kuongeza ku size wakoza ko masturbation mukoze se omukulu ya manyidwa nga Dr. Chigongo sangi babuloba opposite nga ku pop oil ngona tirutuka ku chigwa kya Mtiana Road ye buloba kakugambe ko ne banafa bakuthura kuthura agency bano batwala abantu bweru eranga mu kasera kano baagala abasajja ngosasulako milioni emu kitundu okuba ate ng'oyongera oba oyingira eggwanga lya kata abakyalo osasula emitwalo etaano n'ofuna air ticket ya bwerere passport ojabuzira national ID na nosobola okwate ng'oyolekera eggwanga erya kata waliwo omulimu emirimu giri mu ggwanga erya Poland era ng'osasula miliyoni 8 osasulako miliyoni 3 miliyoni 5 osasula visa zikomyewo wagezaako okwate ng'okozesa banafu abakuuthura agency basangibwa kasangati ku MJ Plaza kulira na ku police station ya Kasangati. Anyway, katu continuing we twakoma ne msajja wa fono Jacobo. Of course yali atugamba nti yali anatiro kukwata kasente. Era wano we tuli yali atutwala ku Rasta abadde ajayogerwako mu Emboozi eno. Ya mwegata ko luvanywa mu nsonga ze kisau kino na ye kati mu kasera kano yatugamba nti Rasta ageno mugamba ko nti nagenze ko mu chachi atene ngenda ko mu bino. Atina liko mobili atina zeko mchachi rasta simu ya jijako echira ganti yyo kusinzira kuchia lia ngamba ya ganti rasta inzo kuwa yafa echine chitule tiro kwebu za mufi luachi rasta ya andi food day luachone ya gina na nunya sete si ya andi food day ebibuzo tuwa avira tutambula na vyo umupati 4 ya fe umupati 5 nyumirwa Kiro, emizimu ni jinumba. Kiro nga tuwebasi. Kintu ni chija, ni chingamba, otu isama amasu. Amanyi getu wakua, no kumalo budebu wa fewetu amala, ntituge ndaku Obugagga, ateka teotandise, okole vinde vitali vitofu. Otu isama amasu. Wisa ama maso icho ni kigenda ne wadamu ne wajita wagulu nakulumu kati kwolo runaku nali ntambudde ngangenze mu kirabu olomukazi mulese mu nyumba nkomawo kati mukudda
nagenda okusanga awo nyini nyini ku mulyango ankonkona mukyala nga nsanga okapezi bidi nga zitudde ku mulyango naye nga maaso gaazo galinga gali ge bangamba nti omuntu gw'olisisinkana nga alina maaso bwe gati era nze nakimanyirawo kapa ne zivaawo ne zigenda saazinyegako nazo zenyini tezanyega ne zikwata ekubo ne zigenda ne ntambula ne nyingira munda nneebaka kati mu kwebaka nagenda okuzuukuka ku makyawo zanga kumi n'emu eddoboozi ne liŋŋamba nti ebintu bye wayingiramu obimanyi oba tobimanyi eddoboozi lye liŋŋamba naye nga simanyi wawe liva bye wayingiramu obimanyi oba tobimanyi ne nsirikiriramu muli kyakitwala nga kikulu rasita n'addamu n'ankubira n'aŋŋamba kakati nga babadde baŋŋambye tugendeyo naye lwakuba ndi mbadde nkyamaliriza wano nsuubira akasente kafuna ku wiikendi bakama bange bagenda kumpa ku wiikendi tujja kugenda oba oba onaaba bize kati muli neŋŋamba okugenda eyo nyinza obutadda kubanga ate nabitabula ngenze mu kyaki nvudde n'eno ate bimaze dda okumponinga eno bye wayingiramu obimanyi neŋŋamba owaayo muli mutima rasita ne mugamba sijja kugenda eyo akakadi bajja kumbuza akakadi akakadi nakawaayo dda bakoca nga bakakwata nga bakwokyezaayo eri mukyaki ne bakwoca mukyaki kaakati bwe twali tuliawo oli musiraamu musiraamu n'agamba zuukuka ku ssaawa mukaaga zuukuka ku ssaawa mukaaga ez'ekiro okwata amazzi okwata amazzi ag'omwala gano agaserengeta mu mwala ogateeke mu kikopo tegede bw'ogateeka mu kikopo bw'ogateeka mu kikopo ogateeke wabweru ku mulyango tegeera nange kyenakola bwe namala agateeka ku mulyango ewabweru amazzi musajja watu nali nkyala nga nakayingira munda nga neebase nagenda okuwulira ngaebintu nga bikunkumuka bikunkumuka nikoze niŋŋamba mese nga sibifaako nga bikunkumuka kukapeti ba nali nyina buno obukapeti bwaffe buno muganda wange enyumba nejjula sente sente wano mukifumbira omukyala nga taziraba naye nga nzaziraba nezijjula enyumba nejjula enyumba nejjula kati nze muli mukyala saamunyega naye yakimanya nti nyina ebintu byenayingirawo naye nga bwe nagenda mu kyaki byavaawo sente nezijja sente buzajja ekintu nekijja nekiŋŋamba obugagga bwobwo tubukuwadde naye nga bwe tubukuwadde oyo omukyala tumwetaage kuba twakugamba titwagala owase omukyala oyo tumwetaage nga baagala mutwala bamutte konze ninga omukyala mumwetaaga mutya bwekityo bukyajja nekiŋŋamba naye nga sikirabako naye nga njogera nakyo nti omukyala oyo tumwetaage kuba ntitwakukiri twakugamba tolina kuwasa olwo eri bansabira naye ebintu tebinaba kunvaako kati sente ninziraba sente ninziraba kati bwezagenda okutuuka ku makyawo saawa zaalinga bbiri akasana nga kafulumaawo sente nga zibula kati sente ezaabula oli rasita eyaŋŋamba nti ntugendagendayo ku wiikendi olwo wiikendi tenatuuka rasita nemukubira nemugamba mwana nyina kintu kino wekitkyenalabya ate jukira mbaŋŋamba birala ate ndaba birala ate mpulira birala ate rasita naye nemunyumiza nga bwe nagenda ku kyaki rasita yasalako obusazi simu yavaako era rasita kujjako simu eyo n'okutuuka ne kati ebyaddala nowenjikubako kati njirina wano rasita simu ye tebangako sidanga mumuuliza era twali yali ayina na situdiyo gye yali yakola saidi zeeyo bunga situdiyo nagijayo nagiza kawempe naye ne kati situdiyo erimu omuntu omulala yagamba kintu kimu simanyi nebwenkuteerako wano voice note yoli agamba rasita alabika yafa ekituufu kiri nti rasita alabika yafa kati simanyi rasita kiki kyeyakola naye nga ekituufu kiri nti rasita oyo siddangamu omuwuliza n'essimu ye tebangako era nagitereka mbeera ngikubako kati wenjogera kati ndabika n'emyaka ng'esatu oba ena n'oli yennyini gwe yali atadde mu situdiyo agamba kintu kimu omusajja wekyaleka wano situdiyo siddangamu mulaba rasita yakola situdiyo bwe yakola situdiyo n'ateekamu producer
Kati bwe ataka producer bye bino gama ate erina asenguka yo naddawa nadeno kawempe. Kati bwe yatani ko kubera mu studio nga asula mu studio nga asula mu noyo producer nga agenda akole milimu je. Studio eliyo bajiita castach. Castach kati nako zino mulimu Rax. Eh yalimu eh ye producer kati yenyini studio nena iyi yenyini aga musajja munaye sidanga mulanze nakola bilala. Nesimu zeti ziba angako yali yaleka ene mchala weza idize ye bunga mchala weya muno nye na ye mchala naburwa nabivako ya musuli ya nabana habana wasata katisima njo warasa jali mulamu vaya fasima nyi kwa simu zeti ziba angako so katikufa kuoro nengambo wae kanzire mchaji kati ade zende ni wame ilanga wazireta wazi kule zezino zitula mbifani yee nga wame ilanga wazireta kati ade wazireta anga bale ilanga wazikendeza ngazita niso kuja mkese ngazijanga ziri ntono uzira wako ngeira no mtu ono mlala zira wako kadi adomu ndi ya zira wako bali wa muida muna nyeza jiribati yalikia liwangi kadi ade ye bali wa agala musika na yako lechi ya ingire mu kwa ye ya zira wa emirundi ngee sato tuwa agenda kona ye yuko Freedom City ye nyini ngakute kusenteze ngaziri mamoto ka sende nganzirina mu nyumba muwane kama ochango chango kama ochawa no era bobo yagala kumanya sitole zangezo nazonna waliwo muvubuka abamuyita lubuto kulya aliawo kama ochawo ngaku opposite ne supermarket yango kirira ku cha chawo ene wali ATM ya Centenary Bank aha ndene waliwo omulala atunda gundi viani atunda masimu ndene waliwo no akanika masimu te wali atachimanya mu kama ochandi nonze ndi muntu wa Illuminati. Nobo genda yo katika nobo uza ndi kalipironi senda zijawa gamba Illuminati. Nenga tevi ina tuka kaseida. Ningene wakakane ni wansavira ni mpayo basa. Ningene nenda wa msaja wakatunda. Nansavira ulichimune chiyo wako. Mwadi ngamba. Elifana njivi wa mpereza. Ngandaba we kubane selfie voti. Evinusu, sente, nga ne video ze kwa atangala nga chetufu. Nenga tusawola ziko zizi. Mkusoka nandi wa denda wa nga sente hao. Nenga msaji a downloading sente zi, a downloading suitcase. Na mpa, ndaweko. Nakula vangu weku vize vifana njipote. Nsano kuwa nenda langa mba, nga ni muzibala. Njine wake mwuguni mlaptopu yangi. Nga mpitirivu. Nga mpitirivu ninzi kuira, nga atinu zizu. Njirina video na jiku hata. Omukazi yaduka kasera ngebi ndubi mfuki dechira langaviyaga la muta mama we na mutu wala. Jari echi mwogo. Jari echi mwogo. Na muza alamu mwana. Mwugule chukulia. Na. Kwezo. Yoligo watu gamba kumchala. Ukati omchala gwena soko kuzala mwana. Mwana nafa. Uluvuto luavamu nga luamiezi mwana. Niruvamu. Nitudamu netukuata gana. Kati ya okuzalo luzalo ni rubula jukira banga nokola ki okuwasa kati kitegeza banga nokuwasa no mwana siti supposed kuzala era mpaka wenaduka kasera nga nkivuddemu nga nkinjejeko kwenazali lobo bwana wenyina ogwendambula nayo motoko oyo gwende se wakana oli omulenzi wangu oyo nde no mulala ali South Africa bebana benyina ninga bona bato bana bona bato yali wano yagena ne mama we yali we yo ne yali yajeno banga kuba cheyo bikiwe bidyo so we bidyo byali kakati bwe twatu kakasera ngandani segera mu charge esende ezo nga sisobola ziko zeso nenga tusobola kukwata kono gula kecho kulia nga sisobola kuja ko ya dene 10 nga just bimuli mu moto kamu bichi kakati ebintu bino ono wino wa amanyi waliwo n'omusajja bali bamuyita Vincent ne kati ali wali ku nga ku akashi yawo bagiyita batya ku kiseminti avuga sipeso nali sina bakugula motoka naye ng'omusajja oli yali akola sipeso naye nga buli lunaku ayina okujja no ne jasi kuntambuza ku kyakano naye nga sente weziri nga sizikozesa naye nga ate emirimu gyange gitambula nga bayina ebintu bye banteekamu nga nsobola nzaana okuva wa neŋŋenda wali ne nkuba y'eddiiro ya miliyoni ya mitwalo ana naye nga Vincent nga namuteeka sipeso buli lunaku
nga mvuga nga boss Hey, ngotula mabega nga nkwata bachali bangao kamocha nga mbateka nga tugende kunywa bunyu mwenge bachinde mba mu studio nga tugende iyo nenga sentence ina mu nyumba sizikozesa nga zijude nga mera ne sendi nenga sisobola zikozesa tosobola kujja ko ya dine 10 oyino kuzoko kutukiriza kye bakugamba Aungoli neva eko 47 ya una. Awo nanga ngamba lina ebisere ebyo eko okuyingira mine ebintu eko yali afudde. Eko yali afudde. Kati jukira moli yagenda okumanya ndino ndi music industry ono rasta nganyira bano ba AK. Kati eko yali afudde. Segera. Kakati Netubera nenga mbera ngenda yo bwendi otukwatagana na bana basigaddewo bayimbi abatobichi Bwetu tiyo, nga tuku atagana. Kati natuka kasele, nageno kula vintu ya music nga temuli musende. Nga njino kuno onyevi yangi, music industry nga temuli sende. Ate juki na muna lisiri muhimbi. Jasi ngambela yu kuwele amba serebo wentio. Kakati, esendezo, rumu, nagezako ni ngamba na jei. Mate njagala kugula yochi, kapichi buno ubuno upicho uweka mwanyi babu hida watia buno. Meti. Ava kumeti, walo buno waredi buno. Tukutuku. Mazita tukutuku. Ezempire sa. Nipire vili. Nebo nubuweka mwanyi babu itabati ya bunu. Uweka nyo mwanyi. Wina mwanyi. Vakumeti. Vakumeti. Ndeni wada waka lalaka miufu. Safta. Kati vaku safta. Ndeni wada waka lalao. Jagwa. Aha. Nganjaga na gula kajagwa. Kati ngangwa atasene. Ndingenda gula jagwa. Wata kuzino. Kuzino, nangenda gula jagwa. Kubanga juki la morasta, neye njini, yalea ina jagwa ngeri wakanga yafana, hei nga anyumiza ezo jagwa ziri yeyo, sima nyika tuwe wa mundebe, jagwa ezo ziri nama nyika, dikonze nange molini ngamba, sinatusa gula motoka, neye balibanga bambade motoka, nechile chizimbe, nezino sende, ndi gula ochi, ne katika nzoke nguleko akasobolo kunyangu isako wanu, genda wanu, genda wanu, nukwata sende, ndingenze gula kapichi. Nizite kamo baga. Nalinta deo milioni bili ne mitu wala ana. Ane mitu wala asatu. Ngeze kagulo. Rasta ina waka mfunide. Nageno tuka ese ene ngatizirimu. Ngazizeyo. Eno mnyumba. Mbieso nyue viapichi. Sende ngajeziri. Kati olo zire zaja ngazijude. Ngatizicha jula ngazijira mbriefcase kati. Briefcase ngojira wako. Kati oyo jiri badi. Yei aliazira wako. Ate jiri badi. Nata niko kusasa nye vigambo. Mwano yugaya ina sende mnyumba sende ziri mnyumba za mfukira sende ya adenga juki na muwa liku hoteli nga nkuba bukubi simu nivaleta miyenge jebe nga nywera dale miyenge jebe nga nsula mkazigo nsula na kupangisa nyumbe na inga sende nzifuna nga bulirunaku nteko kupanga mfuna yo diru diru zangezo kuzimba vicharo kati mfuse engineer nga nzende kaya abazimbi Yes. Ngolusi nga wangubi ya kati rase ya tani kaneche chindu ndika kati kankuwo noko wataganena ye mbamu sovolo kola kati ya tewe nakola nga ye ulunji olina ye mkaga nga mpo mkagi umulada nyinge mirimu nga jita ambula kati zini sende zeba mpa mkola jine mirimu sisi za mbina atempa angise nyumbe ndala simanya kolechi kubanchi manji na makaga angegaja gali yeri nga nziza mumalala buwe ntio ni ate juki na munga nyinamu chirechi ndecho gamantinu nyino chivamu Ni ate chichi ane miyokola ji Okuvamu Sende nzirabako Singa sende zinu zivula Nezitada Nja kumanyanti kati nkoze ji Neka tinga andia nga manyinti njeziri nzina Nzo ano gena koni nzi kuata koni njiwe ni nkola ji Nenga sisobola kuja kwe Buo kuata kwa ya domu tu alo ndinyina chengendo gula wali Ogenda tuka onga ziko miyo wani Guliari no gula ke Gulisho ino gula baina chikulete ya mnyumba ho kuzine sende ndala zenzija walala wenkolele mirimu jange neesi kuzinu jukira walika timbade ndagiranga bosi kwanze sende zange nzirina nkoze sa zinu nengiri nezini nazo jeziri nenga ziso wala ziko zisa nebo gama ndinu sende zenyina zivulako kanka kutole kuzinu ngene ngule wali amazi waga nkumi biri ruenzo uri ila wotola kwa urukumi ugena tuka ingo inamo urukumi urukumi nga urukumi yowani tonatu ukiriza Ningamba wai, echiri uo mugezi. Kanzire uono mvuke ya onya mukazi wange. Ni mdila, mvuka na ngamba kati tugede mchaji. Netani kukusula nga mchaji. Ni waka kane ngatusava. Tuwa tukakasire, mindu nga vitanika gena mpola. Esende wizaji angolusi, briefcase olusi, ngejangeri empute.
ejange lye mbuteka kati nze kye nakola ningena nimpayo ekimu kye 10 nebaye basa nga nyino kulaba omusumba munnyonnyole mu buntu mugambe kitofu kindi nakola ki ne kino kino naye madenja galokola ki kivamu erawe nagenda nimpayo basa ya busende utono tono nansabira ebintu nibitandika kugenda mpola nibitandika kugenda mpola nga sikyabiraba naye nga nfuna ebintu emizimu egijja nga jinjogerera gikola ki okuva eyo mu kyaki ningambo banzireko neno ewa pasita yiga ninga njakyusa wendi ninga ate nga bangamba tokyusa kyaki beera mu kyaki emu kasitoli akuzabidero tandisa okulaba enjawulo nga ngenda nga nze omuntu yakeeranga ku makya nnyo okunona amazzi ewaka kandi sawa 10 nga nyina ebidomola byange ebi nga mbijjeeri nga nkimanya ago amazzi gegamponyeza omukazi nga nyina ogenda nga none nga mbeera nago genywa genkolaki nga teeka mu kyupa ngenda mirimu gyange kati ate wano emikisa gino gye nali ntandisa okufuna ntino bino esente ze nali ntandisa okufuna bino byokupangisa eri motoka speso nga tezikyajja sente nga tezikyalabika ndooza bali ndooza byanyiiga ebitandika okunzijjako biki kati ndandiza okuddengulu kati nze kye nakola nenkwata ne baasa zewakakande ninzireete wange baasa zaalinga oba zaali 5 ndeesa amazzi emizimu tezikyajja byalekerawo okujja ningamba njewonyeza kino kati okubeera akutuuka akaseera ebyokusaba ate nembivaako noonya obugagga obutaliimu obukwakulizo bungi era oddamu nga nziramu nebannange kati mu kuddamu kukubira oli omukongo kumugaba naye mwaganira sente zaffe ono weneno ku lusozi lweno kati jukira mbi eno ngenza okulaba bikalubi ebintu bambadde biyitivu kadi zaabwe nzeggyeko sikyalina kyenyina kati kuddamu okubira oli omukongo gwe mugaba muzeeyi yonnayo obwavu nga bunnuma kweyo gwe kungambo nja kusooka ngene njogereko naki n'abakulu kati mu kwogera nabo ne bagamba ate tuddeyo ku ssaawa 8 nga wayiseewo ebbanga tuddeyo ku ssaawa 8 kati mukudde ate ne bamponi nga kino kyembaddemu ate kye najjeene kaseese ne bakiŋŋamba kati mu kiŋŋamba wano bakiŋŋamba nga tumaze nga twakatuula butuuzi wano ewaka ew'omukongozi nga tetunaba kwambuka eri waggulu kati mu kwambuka waggulu ne tusangayo ate omusota ogulina omutwe gwa muntu nga guli awo kati oli omukongozi kwe kutugamba obudde butugiddeko obudde bukyamu buno obudde bwa misambwa ssaawa 8 omusana nga gwaka buno gubeera budde bwa misambwa ne tusangayo omusota nga gwa mutwe gwa muntu ne tutuula wabweru ne tulinda omusota ne gugaana okugenda ne tulinda mpaka ssaawa 10 omusota ne gugaana okugenda kwe kutambula ne tuvaayo ne tudda ewaka kati tutadde ewaka niŋŋamba obudde bugenze nensimbula eri nasimbula essaawa zaali 11 ne takisi ya ssaawa 11 emasinde ne nkomawo niŋŋamba naye ŋŋenze mu kyaki bansabidde banzigyeko ebibi ate kati nzirayo ntya mu bibi niŋŋamba kambyesonyiwe kampanike bwe mba ndi kifo obwavu nja kufa obwavu neesidda mu bino ebintu kati kitegeeza navudde eri nagenda eri ate ninzira mu kyaki ate ninzirayo ate mu kyaki banzabidde binvuddeko ate nzize mu bino kati bwe bintabukiraawo kati musumba mba ngenda mugamba ki ate nga jukiramu yatugaana okuddamu kuyingiramu ebyo bintu mba ngenda mugamba ki wajukiramu guli omusota gwe tegwayogera twagula babulabi ne tulinda ne gugaana kati muli mu mutima nalowoozaamu niŋŋamba engeri gye bansabira nange nyini nyinamu maanyi ga katonda ebintu biri byagaana okwogera ku olwo olunaku saasobola kunyega nayo gyenyini tijasobola kunyega nenvaayo neŋŋamba omutima kambyesonyiwe era bwe navaayo nintandika okuloota kakande nga ŋŋamba nti komawo mu kyaki osabe obeere mugumu buli kimu kijja kukola ki kijja kutereera ninziramu lumu nimuloota nga mulabako bwandi naŋŋamba mwana wange kanyanye okusaba buli kimu kiri mu kusaba naye mu kyaki nga siddayo era nzikirizamu katonda ndino katonda gyali naye ate nzikiriza musumba wange ye pasita kakande mukkirizaamu nti musumba wange kuba yanzijjako ebibi ekyo kyenzikiriza yanzijjako ebibi namponya kati era we twali twogeramunko naabo netugamba nti waliwo ddiru gye bakuwaako eyokugyamu abalalu ensigo mu kibuga Kampala eddiiro eyo bagenda ogimpeereza waneeno bino ebintu byonna nga mbivuddeko ate byonna byonna nga mbivuddeko nga mbivuddemu
Jukira mugana wanonyeza sende mubine mbulungi. Abalalungo bajjamu ensigo ensigo ki? Oli yajja na ngamba ina diro jengendo kuwa kwanza ne mga diro ki. Na ngamba tuina wetugendo nyina wengendo kutwala. Era wengendo kutwala awo. Tujja kubeera ya bantu banji ka bantu ngabanna. Naye udde kwa kiro. Emo gamba dire limu sente mmeka. Koye na gamba. Uli nsike emu. Singo vo mkute. Kwa fe yali atu wade diru ya kukwata omulalu. Tumuteke motoka. Abalalu banobe njini njini. Yee. Ya singa wanaba sanga angabali yao. Woku ngudo. Kwa ata omuteke motoka. Katibuli mulalu guo vota demu. Ngoba yandalike mitu alu joku mineta anu. Mukunga nyaba lalu. Oli yali. Yamba dire resimu yete bangako. Yavako. Eche unyisa wali yamba anga dire ezozo nazo namba samize vichibiche simu zaweza vako. Netu gende yu ya tutu ala. Walu wa mga gomu mga ambara munu. Ngetu asa anga. Mkutusi mevu. Ngago yu na hatu truza. Asoka na hatu wa yae mitu wala atami. Kukutandi kukulamu. Kwa yatuwe mitu wala atami. Na hatu nyumiza. Bia ya gala. Gamba kali. Nenga. Umulalo wato genda muta. Mbamu kwa hata ni mbamu tuwala. Ni mbamu jamu insigo ni wadamu ni mbamu tereza kumunye na dao. Insigo zino. Ensigo yomu nda kidini. Ngabo gama, ngabo gama antino guni tazale. Ensigo zeti zikola katuchuse tumutahile muindala. Segedi. Ogunago mulimu mchipuga munu. Ogunago mulimu. Mbamu kwa taluwa mpaka, nivamu tuwala. Nivamu tuwala, nivamu longosa, nivamu jamu ensigo, nivasamo weza hawe nenda mwefu. Nadda kungudo ye, na atereda. Kati omusajja bwe yatuwe mitwala atano, netuvayo. Kati mitwala atano ago. Netuda mubala. Netusoka netuzinywa. Kati direyo. Nga tuliza bozi jida anika. Nga waisewo mwezi. Nenga mamaze jitu liramu. Ichitekeza duino kutambula Uganda. Yonao nao nao edusangiro mulalu. Yotumuteka mbutezi mufani. Niwa mujamu. Ndeni wama mujamu. Nga mamuteka nga tambula. Vani yeri mogulichimu. Hii. Vani yeri mogulichimu. Soka dini ngambe. Hei kari. Na ye watu wa sendi. Ndi direyo mbama lo jituwa atende waduka kasele tuli mbala vijibijine waita o mwezi kubatuka ni mbuzo li diro pulani china gamba ya mgaga ya genda bweru mgaga ya vivako ya genda bweru simanyo wako maodi wali wako mionja kugamba mwini ngamba saa jituwa langaji kulu kubanga sende wali watu wadede mtuwa na tani tufunya aviri mwetana aviri mwetana ni mbivako saa damuna bigo verira na heka timulie rina kanya chimu kati okusiga langa ansaba buliruo kunanga sigwa mchaji. Sane nalisi sabanyo. Nali ngenanga yu volumu. Nenga buliruo kuna. Kachibaye kuruo kuna wanutibabe rewa anji kusane nga wali yoba anji. Neni ngamba vinu yonayo na vinyingira mnogo ngeno kutani kukujamwe nsigo za wantu. Yonamba nyingide makubo gastani. Kanyingire mkusawa, kanyingire mkusawa. Ninzire mkusawa ye waka kande. Yani ndani kukusawa. Natuka kasera chachi ninjivako. Nenga nzikirizamu. Era wange nina Bible Yesu bidi. Nina yolu zungu, nina yolu ganda. Zona zina ntuka kasera nensaba kubaka katonda tabera muchachi oka era ne mmaka abera yo natuka kasera wende kate ninyingira mwe ya fino service okuzikula abafu ndani kokuzikula abafu kukole ebijja kate yata niko kumba sende nindani kogula mune moto kanga nyine mirembe nyinga de mirembe njiri nandi ndambula nkola chine nga jukira munyi no musango muguru okuzikula kuzikula ebisigali abafu Kataganye dembe lyabwe abafuba anjogerera bakola ki kati nga wali jowe twabadde wali eri kati olio mufunyi no musengula muze wana maze banga ki enkuba ya mugenda muki kutataganye dembe lyabwe kade byo nabyo nawe mbibala abalamu nte mirembe njina mu mirimu jenkola mfuna sente zonzi funa ndia bulungi ne wakabulungi necho gama ndino okuwaso omukyala ndo omukyala ndi nte bintu byanga ndo okuwaso omukyala Sibu echito wechiri. Ndo mwana gwe na zara gwe njine waka. Mama weya monsuri danga wa mieze satu. Kati sawa zinawezeze miyake eviri.
ne miezi 5 wana hivyo bya mutwala ganyo omujalo liji dovu jiri ndi yalika tamivu nga tamira nya denga ndabo mwana wanga bagenda musula mba muchi omwenge so ni nkwato mwana wange nintani ko mula bila kuva miezi 3 nga mote nalinyi nabo no bugundo buweka abana mugongo buno batunda bubago obu nga mote ka ono ngena mili mujange mweba samu motoka okitegeera kati nenda niko kuza omwana wange kati kuva ko olo mutima gwange mbakazi ne gufwa ningamba ndi suppose okulabirira mwana wange kuba oli omulala aina mama we ono mama omulala noli mama omulala kati nga nyino okulabirira mwana wange ono n'ebintu byokuwasa nga nkoze eki nga mbyesonyiyeemu nesigama ntinu nyina obuzibu ntinu nyina ebintu ebyaŋŋana okuwasa no bemanja gadde nsobola okuwasa naye nga nkyayina obuzibu bwange ng'omuntu omutima gwafa ate jukiramu ne mama wange gyali ayina bintu bingi byeyeetaaga ate kati naffe kennyini balinga baatusuulawo embeera eri mu makati wange ne mutabani wange eringa embeera ya mama wange nange banaffe baatusuula ng'otata wange yagenda okufanga nyina emyaka 3 oli omutanzirako yali ayina mwaka gumu kati nga tukyali bato bwe tutyo ekitegeeza nti no ffena kirabika kiri mu famire nti baatutondebwa kuba ne muganda wange yennyini gwenzirako naye baamusuulira omwana kati simanyi ekyo oba kiri mu famire simanyi kati ebyokuwasa omukazi ate n'abaganda wange bonna tewali ayina omukazi kati tibisobola kugamba nti nibigaane nze ate bigaane ne famire yange aa jasi kiva eri mutima gwo ng'omuntu kale neyazanyo neyanze ge okimanyi nti tukyali ffenna era nakusuubiza nti naku lumondi kuleetirako abantu tutuuleko wano basobola okutuukako we batuuse bajje bakwebuliza ebibuuzo live nga tuli ffenna olwonaku nalondi tesetese nendo zakatulinde covid akakkane ebintu byonna bikakkane kujja kwate atukwatagana eno story yaffe oyagala egendewa specifically etuukire kwani story yaffe eno story enekwa kale kangame nti nubuli muvubuka yenna ayagala okujoininga ebintu bya Illuminati oba oyagala genda kufuna sente z'obugagga genda mu nnyanja biki totawaana kubanga bukwakulizo bungi bagagga bangi nnyo balaba bagagga bangi naye tebeebaka basula bubi ferino omusajja ewaffe musajja yatta omwana we naye omwana amubeeza bubi teyeebaka asula agamba kintu kimu nti wanzita ng'oyagala bugagga genda okole naye nga ekituufu kiri ndi kwetaaga kukola ate tonyooma mirimu nze okubeera nga nsengula abafu mbasibbye naye ggwe okimanyi nti abantu bangi nnyo abajja mu inbox yange nga bansaba ennamba bawe kubanga babamba bizinensi kiba kinsanyusa abamu baagala mulimu oli wamukola otya owoomulimu ekituufu kiri ndi kati saawa zino omulimu gwo nange njagala nnyo abantu abakola kubanga emirimu gya Uganda nga bwomanyi kati Uganda yayonooneka emirimu tigikyalimu bw'abanga alina omutima asobola okujja ne tukola kati saawa zino ndi mu kuzimba gundi kampani era kampani yewedde kati ninda bino ya covid bikendeere ngenda kugiregesaringa n'ekirala ndi mukola ofiisi neetaaga kugulayo emotoka endala nga 2 ezisobola okuba nga zikola kampani enene kubanga jukiramu kiba kirungi abavubuka ne bakola kyemba nkola saawa ze ne pulezidenti ajatuuka kaseera ampite mu ofiisi ye ntaddewo emirimu gye ntaddewo ngitaddewo ku lwange ekitegeeza wemba nkitaddewo omuvubuka alye nga ayagala kukola nze simugaana okukola ate nze seeraga kubanga lwa nsonga ndinu nange nakula nga mbonaabona era nkyabonaabona era ajja kujja muwa omulimu mugambe nti bwe tuba tugenza okukola nja kuwa sente bweziti bwe tuba nti tukoze era mba sigenda kuwa sente n'ekyemisana nja kuwa kubanga tosobola genda kukola nga tewali mulimu tosobola kuwa omuntu sente nga tewali mulimu ayina okukolera ekyo kyagenda okusasulibwa ayina okusasulibwa ekyo kyagenda okukolerera nze gy'emirimu gyo ndi redde ngenda kuwa abantu emirimu singa baba abantu banneesize nga bambadde emirimu kubanga kati nze nkola ebijja nze kukola ebijja ndi kafulu nnyo era gyowakirabye wali eri naku 2 so kaakati babampadde emirimu nange kennyini abavubuka be balaba ababonaabona mba ngenda bawa emirimu nze gy'emirimu sirina weŋŋaanira kisinzira kampani werituuka kale toyanze ge kulakutana n'ensi yange Uganda Emboozi ebadde mpanvu nnyo atakumira mpeera abankuumire. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli naawe.